Sikyayagala kuddamu kulaba ng'olinnya takisi. Kiki? Tobuuza kwatege. Owaaye. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Roseform. Buli lunaku mmanja abalongo. Oyinza ozaala abalongo tolina Roseform. Balina nga high density. Akale fit siriiko. Orthopedic obakubira bukubizi ssimu ng'omufaliso gukutuukako. Osasula omaze kugulabako toddamu nakuukako. Oba tolina mifaliso gya Roseform wano todda. Nze ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagulabye dda nga guli okukola bw'oti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndetera emifaliso. Wamma nnyabo jangu oggyeyo emifaliso gino nve kwona atafaayo ku kye nkoze. Tegujaonaguyisawo. Kuyita tosawa kakati vaayo gwe vaayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Almagic Production ebatuusaako Station the House Girl. Kakati wokyafuwalidde otyo kungulu olwo munda kiri kitya? Nina osooka nenkula nentuukanga wano. Naye batuusa lwaki tutuulako bulungi? Mwali agadde ku mukazi okuwasa. Gwe naawe okyanoonya omusajja okufumbirwa. Alintwala ne musajja. Amasanyu, Ate nga yetalina musajja. amaziga, Naye onaana asoboka. Toyina kukwata simu eno n'ogimpa wano. Amasanyu, Wano waki? Wawuse. Ngambye tanyingiriza bikubatuusa. Obukambwe, Nze nvaako nze saagala. Ayagala mirimu. Mbuno ngenda mubbira omusajja. Omulimu gwa house girl. Empisa, Nja kulya omuntu omugere. Pulo. Track number 2. Equalizer. Ensasagge. Ndakone. Olwokubanga si yanzaala. N'olwekyo genda ku ssimu yo searchinga Station the House Girl ku YouTube, subscribe, ring the bell osobole okumanya ofune notification lwe tuba tutaddeyo. Nyumirwa nga bw'oyiga. Tomanya nti ojja kukola? Namanya. Wali tosobola tutambula na sowaani. Bwe batyo bwe bakola. Emirimu muginoonyenga nga mwetegekedde. Si buli gy'ogenda nti gy'ogenda kukwata ku bintu by'abantu. Okitegedde? Owulidde? Bw'obanga otambula, kwata ekikopo, kwata fooko, kwata sowaani, teeka mu kiveera. Bino bye wayise ensawo zo, teekamu ebintu tambula. Ng'ogende nabyo ng'onoonya ki? Owulidde kye ŋŋambye? Owulidde kye ŋŋambye? Toddamu kunsaba musaala nga tonnaweza mwezi wano. Toddamu kukola ki? Kusaba musaala. Ate toddamu kukwata ku mugati gw'abaana bange. Owulidde? Yangwa mangu ate yimuka ojjamu engatto z'abaana ziri zonna. Laba. Laba ebintu byonna nawe bintu. Yanguwa mangu. Anti, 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 munsaba ku musaala. N'okitunuulira. Batuusa ate yanguwako. Yanguwako mangu njagala fridge eno girongoose. Eno sinki tonnagikwatako yonna nkyafu. Abaana basalira ennaanansi. Ngambye yanguwako kola ky'okola oyitewo osalire abaana bange ennaanansi. Nyanguyira nno. Toyingira ku kino, tokwata ku kino. Tokwata kuwa ssente, ogula ebibyo. Muntu waawo akola emirimu nga talina kyali, tebamukkiriza kulya, takomba ku kyakulya. Emirimu gyennyini agikutuma nga kalubu. Alinga aganze siri mwana w'abantu. Emirimu ngikoze. Kitege. Naye tokwata ku kino, tolya ku kintu kya kati nze ndi eki. Tolira muso ndiirewa. Kuga ninga masiiki, emmere gye bakuŋŋaanyizaamu batuusa waabwe gyendya mazima ddala. Oba wakamala kino kyeddemu kakati dda eno kakati. Bannange, kiri nno mulimu mwangu. Naye kusaala mulimu gwe ngenda kukufiirako. Ngenda kukola emirimu oba ginzita ginzita. Okuba kyandibadde kirungi nenfuna ebyokulya. Wangi aunt. Jangu tugende mu katale tuleete ebintu. Oliwa maama? Batu? Tugende mu katale maama. Tetumala. Yanguwako nno. Yanguwa. Yankuwa anti. Anti ndowooza engeri gye tugenda okugula ebintu ongulirayo ecupa n'essowaani. Ye ng'owe yamuyiriza itawena emabega gw'olina okulembera kyokka kati gwe mukama wange semba emabega eri. Kwegamba oyagala kukulembera balabe munnaye kati gwe boosi wange ndowooza. Tugenda. Wenna oyanguye oyiseemu aye tolina akabina akanene. Leero luno nyanguyira nze. Yanguwa, yanguwa, yanguwa. Nzira okutambula bino nga nyanguwa yanguwa. Sera byagala nnyo naye saagala ono agende kudda. Tuzaleeta bingi. Yanguwako omukazi. Maama, otumaliriza. Tweyanziza nnyo. Wetuuse yitawo tukwate ebintu. Anti tebiwedde. Jangu okwate ettooke. Ote! Ote kati wansi. Mpitaako bw'oti. Kwata ettooke liri. Ate kati ne bino. Kati ogenda kuteeka mu ttaka. Ogenda bisa mu ttaka? Kampumuze wano ku kabuti. Yanguwa nti osibe ettooke okwate amanda. Wamma maama tweyanziza mukwano. Eyo lireete lisembere ddala lumu wano eno. Ajja kulireka lowooza. Ngenda kukwata amata. Yanguwa amatooke abiri n'amanda. Ki ky'oyosa? Wajja kukola. Kukola. Kwata. Tebijja mumenya wamma muwe. Nashauri muteeke. Byonna agenda bisitula. Katonda wange. Kwata amanda. Kwata amanda. Batuusa. Batuusa. Wange. Wajja kukola. Kukola. Kwata amanda tukwate. Wamma nnyabo munnyambireko maama. Nange taakutuke. Muna yajja anoonya bwawusigaalo. Awusigaalo babonyabonya mubonyewo. Si mubonyabonya naye munnange ayagala mirimu kukola. Kati ate bino ani agenda okubikwata Batuusa? Ntikwatiraako. Wanje maama. Batuusa. Muweerezeeko. Kwata ebintu. Batuusa kwata ebintu. Kwata. Kwata ebintu. Basobola teekayo ngalo bw'oti. Kwata ebintu Batuusa. Ogenda kumenyesa. Ntikwatiraako. Kikyokola. Kugambe Batuusa kwata ebintu. Kwata. Kwata ebintu Batuusa. Eno mu ngalo. Maama, mukono gwakukwata ate nkole n'ogw'okukwata. Kwata ebintu bulungi obitawe maama. Yanguwa. Nze nkwata ebintu ng'ate wooli. Yanguwa mangu. Ate nagaanye okunkulembera. Semba emabega nkuyiteko. Yanguwa. Nabagala olabye? Singa wasoma, singa tolimu embeera yakwetikka bintu. Okiwulidde? Naawe bw'otuukanga munnaye n'ozaala omwana owuwo. Somesa omwana. Omwana aleme kukola bwaki? Obwawusigala olabye bwe babukolamu? Ekyo kye kintu ky'ofunamu. Ndowooza okitegedde. Yanguwa nno. Sanga omwana, omwana aleme kukola bwawusigala. Obwawusigalo. Bubi. Bubi. Buki? Bubi. Yanguwako. Tikka. Kati wenna onyinyibala, onyinyibala. Tewali. Wetikka yanguwako mangu. Sooka ogasudde eri, ogalese eri. Anti. Yanguwako, yanguwa ogende oddeyo oganone. Wenna laba bw'onzirugazza engalo. Laba bwe nfaanana. Sisa. Oganye okunkwatirako. Owange, nganye okola ki? Okunkwatirako. Wano bwe naaba nkuwa omusala ogenda kumpaako ezakwata ku bintu ebyo. Ogenda kubimpa? Naye ngenda olutuuka nga nkomawo nga nga kima. Ogane nayo yanguwaka nti era amatooke ngaagalaka. Amatooke ngaagala waka. Yanguwako nno. Batuusa nkubuulirira munnange somesanga omwana. Omwana okukola obwawusigala abonaabona nnyo. Okiwulidde? Owulidde? Njagala osomese ki? Si kirungi kukozesa mwana gwawusigala weebakira abantu bwe babonyaabonya abantu. Batuusa. Munnange. Anti. Singa wasoma singa tokola ogwo mulimu. Olabye okuweerera abaana. Onyamba nako wadde. Bwe naaba nkuwa omusala ogenda kumpa ssente. Yanguwa ggwe ogende oddeyo onoone amaki? Amatooke kuba munne ogenze gasuula eri owooza bikumenya. Yanguwa otwale emanju. Tugazze engalo. Laba bwe nfaanana. Yanguwako, yanguwako. Oteeke ebintu bino wansi wano. Oddeyo oleete ki? Tonderanga wansi. Teeka. Teeka amanda wali wansi ogenda oddeyo oleete amatooke. Yanguwako. Kati genda, genda oleete amatooke. Yanguwako. Yanguwa, yanguwako. Nkutuma otudde. Batuusa. Kiki? Batuusa. Nedda anti. Batuusa. Nkugambye genda onone emmere yange. Anti. Wangi nnyabo. Abakozesa abo abakozi mujooga. Wangi? Batuusa ngambye genda onone emmere. Sigwagisuddeyo. Mbadde nteesa. Teesa? Omulimu nze nagwenoonyeza. Mpulira yanguwa nno. Ogwawusigaalo. Ogambye nteesa mpulire. Olaba anti. Sinze nneetaano nga nsaba omulimu. Era njagala nkubireko ekintu kino. Nti mbadde nkwagala nnyo. Era gwe gumu ku mulimu ogw'ebirooto byange. Naye tubireke. Ekimala kimala ojja kunzita. Anti gw'olinga atalina musaayi, gw'olinga atali muntu. Bampeeko essente z'ennaku ze nkoledde nkuviire. Batuusa ogambye ki? Kubanga nnaagenda wano. Njagala kumanya. Sooka olineko. Omwezi gwo gwaweddeko. Sigenda kuwedde ennusu 10 n'ekintu ebyo sibikola. Omala kumalako omwezi gwo. Onookola t'okole. Sigenda kuwedde ki? Twateesa mwezi. Ate ongamba mbu nnaku wakakola ennaku nnya mbu onsaba ssente za mwezi. Nkuwe ssente mmeka nze nzijje wa? Twateesa ki? Kati oba ogenda kukolakola oba t'okole? Nfunirako transport. Obwaki? Bw'oba toyagala kukola tambula ogende, bw'oba oyagala kukola sigala. Mbu bampeeyo ennaku ze nkozeeko. Ng'ani gw'ogamba? Nakuyita wano, nakuyita. Wasanga wali akapande nti nali noonya mukozi. Hani gwe kimanyiira? Tombuulira, tombuulira nze.